Mugamba mutya abali ku channel ya Faith wa Chaiti YouTube channel yafonye tunulire omusalaba ogwo omusalaba ogwo osobola okuteekako mu nnyumba yo gwe atera okulumbibwa ebintu ebikusumbwa mbudde obw'ekiro nga weebase nga wakagwawo olina ebikutugumbula ebyo byonna ebiyinza okkulumba naddala mbudde obw'ekiro omusalaba ogwo nagwo mulungi nnyo mu kulwanyisa ebintu ebyo ebitali birungi gugoba emyoyo emibi egyo egitera okutulumba mbudde obw'ekiro beera ng'ogufuna bw'obeera ogufunye ogukola otya funa omusalaba nga munenekokko kati nga bw'olaba ogwo kati bw'ofuna omusalaba ng'ogwo bw'ogulaba omusalaba ogwo osobola okuguteeka emitwetwe ku kitanda kyo kale yiiya kyonna ky'osobola okugusibisa naye nga kikulu nnyo guteeke ku kisenge emitwetwe w'ekitanda kyo gy'oteeka omutwe gy'oba oteeka omusalaba ogwo kigenda kuyamba ko togenda kuddamu kufuna myoyo egyo egikusumbuwa gigenda kendeera ddala sinakiti gijja kuviirako ddala ebyo bikusumbuwa ebikutugumbula ebikanga nga weekanga ogugumuka omusalaba ogwo gujja kuyambirako ddala bulungi nnyo omusalaba kabonero kalungi nnyo kalwanyisa emyoyo emibi bw'oba tugutadde ku kisenge mu kisenge kyo osobola okuguteeka mu ddiiro oyimirira mu mulyango gw'oguyingira mu nnyumba bw'oyimirira mu mulyango tunula ku kisenge ekyo ky'oba otunuddemu ng'oyimiridde mu mulyango w'olina okuguteeka kwegamba nga bw'oba oyimiridde bw'oti mu mulyango n'otunula mu nnyumba yo ng'amaaso gatuukira ku musalaba ogwo bw'otyo bw'oba okola yiiya w'oguteeka nga bw'oba oyimiridde ku mulyango amaaso go gatuukira ku musalaba omusalaba ogwo gujja kuyamba okukutaasaako ebyo byonna ebinaaba bikulumba mu budde obw'ekiro olw'ensonga nti mulungi nnyo omusalaba ogwo n'ogubako ekifaananyi kyonna bye batera okuteekako ebifaananyi ebyo tekirina buzibu gwe guteekewo kijja kuyamba kamba WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okukunyonyola ku vidiyo eno WhatsApp namba yange eri 0778734 yeeyo WhatsApp namba yange mwebale kubeera ku channel ya Faith bwa Chaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi mweraba